Tamale Mirundi mutabani wa Yohana Mirundi ne Mole Namatovu gondi yemu parabula fu billion butabu bwa Tamale balese de yati nyefunza kubanzi siwandika kuba futi nyefunza wali Ekyali yaliye kuba musoko soko likinga sina some oleso butabu meka lero uyitirivu nnyo soko tububale anti bagambye nti kakati kaba nkolaba invisible force nakawandika handi ne baganti mbabaze mulimu omukono kwa mbabaze mukizikiza when for the future will work on me dated 19th July 2012 nakakafulumye mirundi mingi bofulumye bakagula invisible hand mugulaba nalima zo kutikitinga mbabaze nti mu government ya Museveni mulimu amukono niba ndaba cyo bayita detector ate kiki anti ngenda nka anti detector bino kamera ndade zimu akaleta muzirete wazogera kodda ataha ko kamu yakokamu ngabo uteka wandikira nekuwandikira invisible force this one invisible hand yanjawulo ku invisible force lwaki force eno bano group y'abantu yayagala okuwamba parliament ne basimba ku muntu wa Miri yakyambadde ne basimba ku Mukasa Mululi ne basimba ku Nantaba ne basimba ku Wani ne babakuba force yabakuba bali tebajimu lwaki wateekawo kifaananyi kya Kadaga anti parliament mu erinyo njogerako mukatabaako agati sekandi ne bagamba Nakalema consignment ya t-shirt za president ya vice zero you clear those of the president after all second is going to fail Masaka ngakabushenga mukuba musiru ne force all the NRM people lost except the second why nti invisible force eno yategeera till the moment second fails Museveni ajja kudya Kadaga mu wa vice nti nga munno yakikola kutesa fuke speaker. We are trying to understand the mind behind obutabu bwa Tamale Mirundi buno obuyitibwa bwawandika nabagamba nti gundi yabakuba katsoka tulabe title zaabo tujja kudde muzeyi invisible hand invisible force akalala waliwo group yabakuba nenkugamba nti Museveni is succession will be blood ndabako Besigye ndabako Bobi Wine ndabaka Masasi ndabaka BP Museveni ne mulaga group y'ababbi basitana nabo kati the emergence of the mafia group ngemaze ku infiltrating everywhere kubanga bwe nali mu state house okuzya mu state house bali baganda musajja na ina information ya judge wa Museveni bwe nawandika nga brief wa president Nakalema kubatangaziza jezifa ngagwe presidential press secretary bagala nokwagala okunzija kugundi era bana basajja bayogedde eggulu nti we told the president omuntu omuyejja n'amugamba we have an army officer who can handle Mirundi's programs on TV and radio nebyuma bimujjeko to be handled in a professional manner. Museveni namubuuza nti bagambye nti he speared him into the chest. Mutabefumu mu kifuba. Yamugamba nti Mirundi omutyako kyakuba babbi nga toli mubbi. Bwe toli mubbi tewera liki. Nga booge. Museveni's blood succession. Brian White. Wamuwandikako. Mumuwandikako. Brian White yona atubidde ebizibu by'abakazi. Ebyabakazi byategereddwa bya bulimba. Babagula waliwo olwaleero nno Tamale parliament egenda kutandika okunoonyeza ku Brian White. Anti ze kubulya sayidi we nate sayidi we katwe mufere. Ayina akavubuka kafere. Kekajingajinga ku bantu emisango bazije try myanda ikiru. That would be hard. No, me. As far as what you gamba try me I hit you. Do you know where I've come from? I came from 120 miles from Kalagaya. See, walinywalo abava eggulu abava. I was a newspaper vendor from newspaper vendorism to spokesperson of the president. Natural change bamuletera omukazi naye abikola. Ne baganda omufuyisa olubuto tukubaganya mu office. President batwala fenna tuli bulere ne natural. You play around with my image and see. Brian White no mwandika ko nemba gamba nti yise koze ensobi. Oba this is that money muzifaako ki. Nemba gamba nti eriyo omusajja e Bungereza kye yakola yali pirate. Shadrack was a pirate. Abira ku nnyanja. Yakuba emmeri abanene addayo Bungereza n'emiti gya golodi 10,000 Queen namusimbirawo obwassa. Ngabye bubbi. Yeri mubbi wa ku nnyanja. Kadde Brian White wabanga sente z'enchafu bamalirize. Mu India bakola ki? Bakala kata emizikiti. Golodi ne bamutwala. Bungereza ne kuba mu. Mwebale kubba. This money is insured. Nempandika kataba akalala. Crucified for my wealth. Kali mu motoka. Nakerabidde. Kagundi mbuga. Mbuga yazimba amalwaliro abiri. Abadde paper ne bamukuba nti yagala kufunda organize kubanga talina kukola amalwaliro. Ne bamukwata ne bamusiba. Omulamuzi we Sweden ya ruling was smuggled from Uganda.
tewaliwo international law yonna yamutwala. The evidence that was produced in court to convict him booked the newspaper. To convict Mbuga. Kabusenga alifa bubi. Allah atandise kusasa. Ono kakati ono bamuyise Brian White. Tulibwa bali zikibwa wasima. The story of a malicious footballer. Obuna. Nenkugamba. Why? Wabweti serero. Museveni need Zimbabwe back. Okuba kifananyi kya Museveni embabazi. Kubanga abantu bali bamugala. Why Museveni? Nenkugamba kano katunde. Why Museveni can't understand the mafia? Mujjo kusanga gundi eno gundi eno kati batawanya Museveni yabatirako. Alleged massive corruption at the Rural Electrification Agency. The Inspectorate of Government na yera na yali yesente muri agonja najja abakolaki muri agonja yabawa fines abononye bino kitu gumu palabeko andirira apala aloyi byonna babiwandikako sente zibabba mwiziri muno nge ilikunti nabe tende explodinga najiwandikako nemba gamba how akazo politics rules countries China omukaga nenjogera ku Sempija Vincent Sempija nti Lagwo kwatibwa kwa Lagwo nabagamba Moses Ali yawandike baluwa nga asaba Lagwo ente 13 nti yatuuze ezizi why has he not General Moses Ali jambo sa why don't you clear this later? Is it yours or not? The moment they arrested Lagwo, what happened? A prominent farmer in Wakiso district yabadabye a new excavator ngajibye mu agriculture yajivuga naye nibo bizizo ningo yakuba ku Sempija tugenda kujifuka Sempija naye omusajja yavuze a new excavator badde we myaka age najisula ku lujirwa ministry ya agriculture nga president yakutera ako bakayita batya kaliko obuwanga bw'abafu ateka na katabo kayitirivu nnyo do you know that I predicted the civil war in Southern Sudan? Tamale nga terunabaawo 2006 luno lwabadde 2013 nabagamba mukana akatabo ako kalala akekamu nabagamba nti soko somewa tuyinza okubeera obulabo natunabuleka naye soko someka how I predicted the way in Southern Sudan. Katumu government. Tandikire Katumu government. Katumu government. 206. Agambye how akazu politics ruins countries. Lessons from Rwanda, Kenya, South Sudan. Ku page 7 mutera na mugante butawa Tamale bwa page 3 kano kali mu page 7 bwe tusoma. The Katumu government. The Sudanese government is mindful of a referendum in 6 years to determine the destiny of Southern Sudan. To counter and the separate forces, the Sudanese government has provided billions of dollars to senior commanders and provided them with posh limousines. Therefore, to these officers, the referendum will not be for the political destiny of the people of Southern Sudan. It will be between cutting off the supply lines of dollars from Khartoum or maintaining it for the stomach's case. Meanwhile, as Sudanese look to Khartoum for dollar supplies, Ugandans are enjoying a field day in the marketplaces. As pointed out earlier, they are the ones making Uganda a major supply of market commodities to the Southern Sudan market. They actually do not supply more than half of what is consumed here. Most of the commodities, however, are terribly perishable. 2, they come in small quantities. A long-term strategy to Uganda would include using cooling facilities in order to control the supplies in South Sudan. For lacking an appropriate technology of packing and storing these goods for a good period, many Ugandans are losing out good cash owing to the vast distance to reach this market. Indeed, many others have withdrawn from an otherwise lucrative market. Finally, although the speaker limited his request to Ugandan teachers, in my opinion, the dire sector to address immediately is health. Ndoza ensongera wali ozogeddeko noyogera ku byali mu ggwanga erya South Sudan. Yes, nabagamba. Wayogera ku lutalo lubeera on arrive at the airport and the departure. Nalabirawo abasirikale baabwe. Nga Rankatekola Kabira yekola. They only respected their tribesmen. Nga bajjeno balinga bijanjalo. They did not integrate the army. To give it a national character and outlook. Yaleta feddemu n'aleetaani n'abagatta wamu ne bagenda ne basomera wamu. Most of these people were generals, celebrated generals you see here, bali mu rebel ranks.
General Moses Ali bagundi abo Okero yali akomandinga Masaka ne amusibirayo ne basala muninga barracks because he could not surrender. Naye lwaki in fact people opposed Museveni okuleeta abaserikale abayingize mu gundi mu majega abali abamaje amalala abali why have they performed well nakala bwa munseko ono guti ayijomya banne bwa munseko Katumba amala bwa munseko Okero ne yadumira majega gundi wa munseko ono lieutenant Anjine wa munseko no yagende kasese nekati no in supplying food katsoketula utawutina obumyaka kamu bubiri busatu buna butaano mukaga musanvu zikyali title musanvu how mafias manipulate Museveni and the population tabategeera nokubako Museveni tasobola kutegeera ti mafia yeyingiridde ekya Naitiro okay Naitiro bamugambe tebasobola kati nga tebamuwadde solution to provide faster machine munana akalala kaliwa understanding mafia politics nakawandika bili emeka naye kugaa nti okumanya bakubye Museveni dated the 25th December 2012 myaka munane mabega Museveni bamugobesa waliyo kyaliyo mu State House Museveni bamugobesa bala DC bonna waliyo kyaliyo bonna yabagoba bakaseka banja baani abamukolera bonna n'abagoba ate bwe yabagoba ate baline babakwata abagana baseka banja ba kintu baani kintu yaleko mulimo gwe mu capital kasa bategeera nti abo be bantu ba Museveni abamukolera ba Lugasa ne bagati bayina buyigirize obulala naye kugamba nti recently I detected the mafia Tamale akulaga waka ow'obutabo the mafia panic negitegeera ey'abantu mafia panic negitegeera mbamanyi mafia panic conference baganda bange abo mbamanyi okubyeko bano balinga batudde bateesa yesterday batudde omusajja n'abagamba I'm rushing to State House because immediately after the cabinet I have to attend a State House meeting with His Excellency na yantumye the man is getting sick and tired of you whatever name Mirundi calls you whether mafias whether not abakoye omusajja abakoye nagamba mbabuli every time you come to professor Uncle Sam why don't you change bana changing abatya banafuka agenda okufuuka omulokola azimba sabo abagenda okuva mu mafia abalese zooming abalese gundi messaging abalese gundi walula lusigadde waawo kanu nabagamba jjo nti factors that will affect Museveni's institutional policy nalibya abali wana abakubuulira simanyi private foundation anybody who wants to rehabilitate this country now starts with the banks not anything kubagamba buulire nti banks ne bonoggulawo olwaleero ekiyambye centenary obutaggala wona zino endala nti branch zonna baziggala people could not walk immediately abantu le bagenda kuggulawo bwoti abaana ne badda mu ssomero buli muntu agenda ku withdrawing ani abadde akola bank ekitegeeza banka zijja kukola posing unless the central bank moves in obeeba waggula nti obeeba waaki sente ne zigendamu two you are saying saba mudireyinge looni zaffe looni beewola sente zange ne baziwola ggwe kati you can only stop this by extending the loan period the payment period two declare them bad debts nti twafiirwa bali bagenda okutunda Uganda Commercial Bank bagicapitalizing about 95 billion bagitunda 45 billion kyenva nkugamba nti okuwa simanyi private foundation simanyi biki ebyobubbi capital dira banka bbiri zebaggala zemwasuula eya Kureni n'eyabakiga National Bank of Commerce na zino banka ezikyazazbuweddeyo ndo tebugwayo butya kugambye kakati obuli mu mmotoka nkugambe I predicted nti byandala ali innocent nenkwandikira akataba akagamba nti killing a medical doctor to save a cobra mwe buli mu mmotoka mwekali ako nakeera bitu I predicted that byandala ninanga 10 I predicted that byandala was innocent nga gundi company ezajja bayina nikano ka 10 bayina tender board gibayita gundi muyinula omusajja ne babbira mu nguudo oluguudo lwali lumu Tamale ayagala obutabo buno babeera ne bambuza abusanga wa mu bookshop bukubuzeemu kameka katinga kano kamafia atenze mwanange because my purpose is not to get money mbutunde 10 okubawa abana just abantu bafuna information babutunda n'emitwalo 5 busigala waliwo yawandiika ekitabo kiwunya n'okuwunya nabaga nti mukijje mufa muteekemu space yaffe si bagulaani
obwange butukirawo omusajja wa state council bamusindika abo bamusisi n'abuyolawo ne musanga eno ku gundi kusikoze square ne muganti wae nkuwadde naku nnyo kumyewo obutabo bwange obolowooza nti nze nasomera bwerere ne kigaana kyabba bodaboda bakikubye nga bakishe kati kiri luzira ate bwavayo najulira oyina kufa bufi wajulirawa ajja kufa wajulirawa mukoti ezaawo bazima mugamba nti mukisiibo amasani gona kabadde masibe kote stand zonna baba bazisibye kati bakola abatayina nga tobakola wetuli wenyini ekirabo kyange wakisomako the role of witchcraft in the malicious society ngonzira ngonkubako ebyobusiru nga bantwala ne mu parliament mukimanyi kye bagoba ababalwanyisa Brian White babayina a non-government organization ng'ayina abamusondera ssente ebweru azigabira abantu kati bano byonna nogenda mu parliament they are chasing away waliwo omukazi wegindi omukyala yali MP bamuyita batya Mpima ayina badonors be bamuweereza ssente azikozese kakati Mpima bwagenda mu anti-fraud gundi eyo gyemwateekawo ey'ababbi bawandika ebbaluwa mubali nti Mpima yafa ssente tubali commending zone bateekayo omulala kakati eno ebbaluwa ogiraba zino ssente zavudde mu Iceland donated to the Olukwe district 3 billion zakuweebwa amasomero naye olaba ono kaawo bwe yawandiisa ebbaluwa nga lumu May 2020 asaba ki bidding asaba bidding ey'amasomero aganazikozesa 46 deadline ya lumu May ate lwawandiisa ebbaluwa the president should arrest this man. The public holiday. Bakubidde Nakalema essimu ne babaga nti mutuwaako mmeka. Nakalema teyabaddewo bamugaye nti nze nabagaye mukubeeyo. Mutuwaako mmeka. Mutuwaako mmeka. Goberera. Lunaku lwabadde lwa Sunday. You go and arrest this man. Emyaka ataano mwena kasookedde nga Apple Milton Obote alumba olubiri kyaliwo nga 2 Munya ogwokutaano 6 kyali kifaananyi kya nzikiza nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda era nga buyinza okukirowoozaako ebyaliwo bye byavaawo okuwangangusibwa kwa Ssekabaka Edward Muteesa okufa kwe yafa mu 69 bingi ne bibeerawo nga bitambudde mu ngeri eyasoba. Tamale Mirundi tukyuse akatambi tuddeyo Obote anti tembisobola nabiwa biwandikako naye tembisobola piki disookosomeona tembisobola temwasoma political science musoma history Obote alumba Obuganda narration temayina kyavaako factors zaavaako tibayawukana Obote ne Muteesa bakulimba you see kankubuli kati gwe nkulira oyogera ku radio Buganda has undergone 6 changes enkyukakyuka emirundi 6 yes Buganda eyaliwo eya Muteesa olubereberye eyo ndala ate aliya waliwo Muwawa. The first name of Buganda Kingdom was called Muwawa. Abawawa baali basajja bampi banyendo nene babi bulungi nga balina kyaddondo mawokotone nga babi bulungi yes baali basajja babi for us we a mixture fa abaliwo ab'omulembe guno kakati Sakale Johnston abangeze ne bakuba mwanga Buganda bagulangule ayawe no that the British swapped their island called Heligoland rich in oil in the North Sea ne bakiwa Germany because of Kalopita's agreement. Germany n'abawamu wano wetuli. Germany n'abawo wetuli. Era bw'ogenda Germany, there is a Mubalini mu Uganda street. All the countries that were under Germany rule jeziri. We have aba Germany bali batufuzeeko wano. Look what our gundi, our flag. A changing of colors. The order. Black, yellow, red. Yes. Ataba Germany balina impact wanesinga ya mawanga amalala. Kubanga kitegeza singa batufuga singa twogera lulu Germany kati tebagula mudachi na mu Germany uli nti chuma cha mudachi when somebody mentioned that chuma cha mudachi is talking about the durability yes mu Germany nti akola chuma ki kigumu endachi trenches is a military endachi is aba Germany because of our fathers who went to the Second World War came back praising the German wound side fighters endachi kalifu ka mudachi bwakakukubya babogera ku mu Germany okay benzi yo mu Germany bagita nazalawo eyange tetomerwangako ate kati wava muno yampise nanga nti wae eyo tekaddiye ofuna endala janguke biremu endala weroboze omanya omwana bebe bamuzale waffe mu kyalo
bamusala olufuno ng'oli bebi bakusala wano mu ngalo jjajjawo n'akuteekamu olufuno tufuna bufunyi ewamwe bw'obanga bw'oba oli bebi era bakuteekamu akati bwe kati omugundi guno omuti guno gukuba abantu guno omulandira gw'omu kkubo akwesittalako yagwa genda okulaba ntweya pusinga ebizibu byayina bamugobye e Rwanda bamugobye walutwetwe ntweye pusi do you hear namuwulidde gyo ng'agamba you people if you were dealing in paying this man give it the money to me uluza you fear him why didn't you fear when we are coming to take away my job kakati kugamba Buganda yes kakati speak gondi bwajja Sahari Johnston yagamba yajja n'ekiragiro okube Bungereza never allow Uganda to disintegrate into smaller states. Ekitundu kino temukikkiriza kutuka kubanga yajjanga ennyumba gye yaguze. Uganda was bought by the British from the Germans. That's why abogera gundi abogera federal they are talking nonsense. Why? Federal ebeerawo ku state formation. Once endagaano y'olwenda yajja kusanyawo Buganda. Ate Buganda ne bateekako emikono? Bali tebasomye si bamayiga tebateekako emikono. I rather do, in fact, if I compare Mayiga with Sapolo Kagwa and Twalako Sapolo Kagwa, at least united Uganda. And my guy is taking Buganda Kuntiko. Sapolo Kagwa yakole endagano n'abe coach. One, Kamuswaga became a younger brother of the Kabaka. Nga mu lubiri mu Bulanga abeeramu n'emulondo ya Katono. Emikolo gyonna ng'agibeerako. Buganda today yalimu okujjayo ebintu bya Kamuswaga bye baali bakutte. Kamuswaga n'abiyigira yeewaggula. Bwe bagabye emmere Kamuswaga bamuwadde abakoki Kamuswaga yeegabidde emmere. Kakati compare the two. Sapolo Kagwa ne Mayiga. Mayiga atwala Buganda ku ntikko. Iriwa ngati yeetemamu n'ekigambo Buganda gwe tokimanyi. Bwe twava mu muwawa twafuna Obuganda. A band of different things. Kyobulabe kyekizimbe Bulanga omanyi kyekitegeeza. Kati Obuganda Bulange tightening. Babunywezezza Mayiga asumula busumule ku buddayo. Abaluuli bagenda abaki bagenda. Ntoza Buganda ku ntikko. Byose bane biragala. Kakati bwe tutuuka mu 1908 1908 yes eyali high commissioner mu nsi gye bayita Buganda yafuuka ombaka wa Bungereza mu nsi yafuuka era ne balute abazungu ne bateeka wano Abaganda ne bagata tujja genda mu lukiiko olwo tulina olwaffe ne babaleka in 1959 batwalayo omusajja omukiga Dr. Kunuuka baganya ogendayo Abaganda ne basindikayo oli tudde mu nyinayo bameka tudde mu parliament they fought to parliament never defeating kakati bwe tugenda mu kwefuga bwe kibaali tebamanyi nti Bungereza after the second world war America ejigamba nti muwama wango bwetwaze mufune maso plan bana bemengo tebamanyi kakati the Uganda awotandikira okulaba nti mu 58 60s amawanga agafuna obwetwaze Bungereza egendewa era bino byempule mwogera musimanyi agonde import substitution biki ekyo kyonna abazungu bakituukako ne bagamba kakati nti Bungereza tokyatunda bwekka mu bintu ne Germany etunde kwe kuteera made in German made in Europe yes so that people can choose made in China eyabadde alumiriza ennyo nga bwagenda okulwanira ennyo import substitution nga tayambala lugabire ambazi ba China esuuti yagijjawo Turkey lwaki tayambala kikooyi nga bajjajjaabe abo babbi n'abasuma abalira okukinduka abalira okukinduka ayina CV ennene nnyo ngalabi n'agiraga abantu no ishayitiyo kakati gundi Buganda tufuna obwetwaze abazungu babagamba nti kati polisi bagizimbye ani bagizimbye Buganda ekugumuka era abantu bagiyiseeko Abaganda baali bakoze anti Uganda sentiments tebatwagala abatumya amanya abo bakanjabulo abo simanyi baki kakati if we incite your children against omukazi w'ewaka what will you do kakati Buganda amagezi gagyesiba etandika okukozesa effujjo lyayo on 9 October 1960 Buganda declares its independence. Buganda okay they instituted a commission an organizing committee okuteeka emikolo the committee comprised of Binayisa Fred Mpanga who was yazaluno yajoze sojite kabalinga kitaawe mulimu William Kalema mulimu Masembe Kabali Godfrey Rukunga Binayisa mulimu nani omulala baba wa pound za Uganda emitwalo
ezabungereza emitwalo 3 mu biseera ebyo bagende bagulirewo Buganda yefuze ebitebe ebweru bebaka Busia tebasala nsalo sede ne bakakola bati ne bakapa ku mutwe ne bakomone binaisha nayo balo wairiza asajja kubolira binaisha nayo olukungana lw'abamawulire n'abagamba olukiiko olwatulonze terwabadde lulonde teruyina buyinza kudiikiriralinga naye bwe yali atutwala nga teyabuuza status ya lukiiko oba insisted akasente bwe yali akatwala this was public money must be vomited. That's why binaisha close to UPC basobole omwakomodatinga kakati Buganda bwe declaring its independence on 9 October 1960 gundi gavana n'abagamba nti mmwe mukigezeeko muki-implementing. It's a very interesting document togisomangako. The Makerere University was put under the Buganda government and the Kabaka was going to be its chancellor. Entebbe airport ne Kampala biteekeddwa wansi wa government ya Ssaabasajja Kabaka yabifuga amaje Buganda ejja kukola endagaano ne Bungereza ate Buganda ejja kuyingira mu East African Federation ate nga kibaali bawakanya, so they keep on contradicting. Kakati governor threatened gundi nayiwa amaje mangi nnyo mu Kampala, but it had an impact. Kakati kukuleta akakiiko bakaita Masters Commission okamanyi Abaganda bamuyita master Baganda bamuyita master kugendera nkasita. Kakati bo Abangereza bwe kimuzanyirako tukiyita the law of essentiality. The law of essentiality applies in UN. Nti leave America to do whatever it likes. Why? Bumujijjamu UN eragaya olw'omunene avuddewo. The mistake you made with the League of Nations was to suspend Japan. Yali ow'amaanyi ne Italy nga tebakyalina abafuga be bano kye baakola ensobi. You chase away Mirundi from government ogenda mukola oti agenda kwerandiza ate nze nali mbategedde nti kasita president agoba bakugoba n'akuwa omulimu yenga omunene adduka ne 5 billion ng'atema gwe nga basuula kasasiro togendayo genda abaana batuule nagano genda osiriri todda mukolera yadde okugiringizamu obulingiza eyo ofisi girinyamu bampa kasimu nalebye sente gratuity ya milioni nga 2 ku account kakati ne kolaki ne Bungereza nekkiriza nebaga nti Buganda enjoys the law of essentiality. You cannot build Uganda without Buganda. Tujikoze tutya Abangezi nebaga manipulate it bene kionogana no ubate naga nti nze nkisobola nsobola okubabuzabuza ne babuguyaza era gwe nakugamba the 4 letters ebaluwa nnya ezashapinga history ya Uganda bwoba tozisomanga ko tozimanyi nakati kwe tutambulira ku baluwa zenya Lord Fisher Abangezi bamulonda era yagamba nti Buganda to declare its independence on 9 October 1960 it was too foolish. They were too foolish. Abakola ekyo Lord Fisher bamuleta okutabaganya ki Mengo ngeganya okuwayo ebintu byaye era Kabaka Mutesa bamusanga yabaga nti nze eyo Gonde Constitutional Commission njiwadde proposals za Buganda as an independent country tukyabirimu kati olwokuba Abangereza baali bagala okuwaayo okuwa amawanga obwetwaze bagende mu master plan. They said we cannot do without Buganda in Uganda kati ne babatega Ben Kiwanuka ye yali foresighted kubanga Ben Kiwanuka omusajja oli Lord Fisher yamugamba I know we have made mistakes in this constitution, the 1962 constitution. We've made mistakes, but we are aware. What's the purpose of the 1962 constitution? Is to achieve Uganda's independence. Omusajja namuga I know it can work for 1 day or 2 days or 3. Ne purpose ya yoki bwetwaze ebiriddirira gwe kwata Buganda ogitwale mu Uganda fe tugende mu America batuwe sente ebiriddirira kali gweramu eyo ye Beni n'agaana Beni yabawuza omusajja oyo n'amuga nti oyagala Buganda mugiwe ebisukkiridde ku Bwakabaka obulala naye singa oyina mukwano gwo Kabaka wa Saudi Arabia nga mugagga nnyo n'akugamba nti yogera nti Yesu si mwana wa Katonda nga Basiraamu bagamba mwana wa Yosefu ne Maria ngatta n'abakazi abasokka mu omu okikola okusanyusa Kabaka wa Saudi omusajja omuzungu n'amuga nti Kiwanuka you are mixing two things. They are one. Those are Christian values. God did not give us a divine political system. Tewali nkola ya byabufuzi etambulira ku bwa Katonda. Constitution has made always made with mistakes
for the future generation to collect. Kakati abaganda babawabi bayite ebyabwe okumanya Obote yali musajja mugezi. Uganda was going to celebrate independence in February. Uganda? Yes. Okay. Obote naga nti nedda kambatege ekitimba olunaku luliri omwerangirirako independence. Olwamwenda lwe tuba twefugirako DPR mekubaga nti mwaswala. Oh. That's why independence celebrations were shifted from February to October. Uganda twali tulina ofuna obwetwaze mu gwokubiri yenteekateeka yaliwo Obote n'akyongeza paka mu gw'ekkumi. Grace Ibingira yali chairman w'akakiiko akategeeza olwo nga kye babala kiki kutuuka Buganda bweri. Anti kakati Obote akoze endagaano ne Buganda bavuma Beni mwali batuufu okwetemako n'olunaku lwennyini lwe mwetemako mu nkaaga katubeereko nga independence ya Uganda. Omulangira we Kenti yazze nawa Buganda yasooka mengo natuwa obwetwaze banereta season mutugireyo ekifaananyi kimu Uganda agasi nga omulangira we Kenti ajjayo berira ya Bungereza awanika ye ya Buganda. Tugenda kuwummulamu bwe tudda Tamale agenda tukolera ddala kiki ekyatabula Obote okutuuka okutumisa musajja we ekivusa Edward Mutesa okukabya Buganda amaziga agatalisirika. Tudda maziga agatalisirika gatya Mutesa yenyigira mu kuwamba Obote. Omuganda gwayogera ekyo ati waliwo akatabo kange ka Bobi Wine nako nakawandiika nembagamba nti ono omukazi mwali mukutenga ekyateka Secretary General wa NRM Lumumba eyasooka Secretary General Kakonge wa UPC Obote yamugoba nga amutidde yasoma nnyo. As we achieved, we are celebrating independence, the first Ugandan to go into exile was Kakonge agenze wa Nyerere kuwaba. Obote yamulimba nti ojja kuyitamu tokwenu gundi. The second person, Secretary General Grace Ibingira wa UPC yali tawambye Obote nga yegase n'abemmengo Secretary General netugenda mu Secretary General owokusatu oyo Mbabazi yayita kivundise kintu yali akitutte. There are only two Secretary Generals who have never caused trouble in Uganda overruling a party. Luwuliza Kirunda and ono mukazi and they are all basoga. Bonna basoga babaga nti banakola ekintu bali trusted balinga bakiga. Era naye omukigera Mbabazi naye yagira mukigera ekyo yali akitutte. Yali akitutte ndoza bakimulimba naye gwe kyenkugamba owaye zigenda nembaga wenu nti bwoba oli musajja ng'olina amagezi mu mutwe wakyadde wa mukwano gwo ne mulaba TV omusajja n'abagamba alire mukyala omusajja n'abagamba banne nze nkweyongeze kwebaka nina meeting kyamagezi gwe okusigala ne mukazi we mu ddiiro gw'omugenyi naawe ogamba bwe nti banne nange mumpwenyeza mulamu katono nnyo.